Abitex sobato ina musango nagoziza atenga nze president waba promoter bigatya mchibina cha NPA chenali sabye buli muntu akigatte ko tutambuze ensonga ya maso lw'ensonga tuina goro eliyemu ensonga etuyisiza bano lwaleero ya kuyiya butya betugenda okukola omulimu gwaffe tukola amagoba ge twakolanga edda edda wakwatanga kafero ne sebata n'ogende na kivuma bina bijjukira n'oyita abantu ne bava e Nakaseke ne bava e Luwero ne bajira mu basi ne bajira ekisaawe ng'otadde mu myono za abiri n'ofuna omutwalo gumu ku 15 n'ofuna myono za ataano ze myono za abiri mu ttaano amagoba n'odda wakanga osanyuse kati saawa zino tekikyasoboka ogenda okulanga kamiliyoni ennakivubo nga yabaddeyo Nakaseke wiiki ewedde ogenda okulanga nga spice yabaddeyo Luwero kitegeeza nti Luwero tagenda kukola ki kakati olugendo lw'okuteekateeka ebivulu kkirizo bagaana lwakyuse ebiseera ebyo bwe twateekerateekere nga tulina leediyo bbiri ne TVM ne kakati tulina TV abiri tulina leediyo nsanvu tulina social media oba otambula nga otadde ku TV ogenda okulaba wali ngate waliwo TV ndala nga kitegeeza nti olina okulanga kuba tetumanyi kireeta bantu ensonga lwaki tukuba posta n'olanga leediyo n'olanga TV n'okola drive n'okubira sendi n'omugamba njogerera akaawo olw'okuba tetumanyi kireeta bantu y'ensonga lwaki tuteekamu nnyo okulaba nti abantu bategeera kuba kati gwe mulembe oguliko twabadde tukyali ku lutalo lw'abayimbi abakusaba emiliyoni ebbiri nga ffe tulowooza nti akusaba emiliyoni ebbiri yeba yeekole bafuna ekibiina kye ne yeekolera afuna essatu kati gwe bogendayo okumupangisa akugamba nzibe neekolera nfuna ssatu kati ate gwe bompangisa lwaki onsaba ebbiri naye twagenze okukiraba nga abayimbi abasinga obungi si gwe mulama n'okusigwa abayimbi ninja bajjabuliramu ebituleetera loosi twagenze okukyetegereza nga abayimbi abasinga akusaba miliyoni zisatu naye baabeera mu kibiina kye awamutafisa wadde emitwalo 10 netugamba nti kino tetukola kyekituufu bw'oba nga bw'obeera mu kibiina kyo tugeze yiga ne kaweremidde gitasingazi bw'otambula e Masaka ntinda bweyogerere tosobola kufissa mitwalo 10 n'ogiteeka mu nsawo naye ate benzijja okukupangisa lwaki oŋŋamba akakadde gwe k'otafissa kyekiri bbajjo kye yayogerako nti waliwo abayimbi abamu nga yayina okukuwa sente omuteeke ku siteegi ayimbe abantu ne bakifuna ng'ekyokugirega sikyali kyakugirega ffe abayimbi temubamanyi abalina ebibiina byabwe nga tebikyaliwo mwe mulowooza amagoba bagatya nti amagoba gaabasukako obungi ne babisitoopinga kitegeeza ki nti baali tebakyayingiza magoba naye ate promota akeera ku makya n'ateeka ku posita abayimbi 76 oba abayimbi 4 tugeze ni munkukaji n'abayimbi 3 nabadde ku Freedom City nabadde n'abayimbi 19 neti wali yavuddewo ng'abanja bona bana bafunye sente naye nga mu bonna be twawadde sente owakakadde yali akozeeko ekibiina n'atadda wakawadde emitwalo 5 ntegeeza ki nti tulina ebizibu bingi ebitugana okufuna sente ensonga lwaki tuzizewano tulina media nyingi zitujako sere nyingi tulina abayimbi tulina polisi twabadde tukyali awo ate revenue nejja be tubanga tubadde tufuna loosi nga revenue tenajja ekugamba nti eyagala 18% Jacob omutuuze baagenda ne yeewola miliyoni 6 oba Mike Mukaye yapangisa Spice Diana ali mu maziga kati kitegeeza nti interest eyo oyina okuzaamu interest naye revenue ekugamba tezo sente njagalako 18% tombuulira birala tugamba tutya feno tubadde tulowooza nti revenue authority nga tonaba kujja kusolooza sente mu music industry na dabba promoter sooka obasomese nga tonaba kukola ki nga tonaba kubajjako 18% saagala kulimba nange vat ebbanga lye ntegekedde ebivulu nange sikitegeera kati bwemba sikitegeera ate promoter oli omuntu agenda kubitegeera ati omwami Balambalugale ali ludawa Balambalugale azze bano ng'omwogezi wa revenue authority nze nno mbadde mutegeeza njogera nga nze naye ng'okusalawo kwamwe kugenda kuba
gwina kuveri elimu zebade ntesa tusoke tusopinge moko kuteka teke ebivulu kumala kabanga kamyezi obanga ebiri ngabe tuogira ne revenue ne police ne KCCA tulioke tuveyo ne dobozi limu esawa zino mwana natestese jo freedom city kivule kya budeme bizu na sasanyiza mbayimbi myono zinkaga mubiri teri muyimbi ya mpaderi city revenue ya mpise erimu kutuchunya owenkuka taliyo wano neba muchunya bagala na kugala wa account zibaliza nokuba nga bazigadde kati omo owa ani keti event owa wini nwaji ndoza yakachima lakati na yejjo betwafunye yo meeting ne ya executive nemba gamba revenue musoke mstopping okubanja aba promoter sente nkadde zonna musoke mubatendeke era bawuliriza bulungi nnyo tewali n'omu yazzeemu kutukubira simu ono bajjo y'omu ku basinze okusalwa ndowooza omwaka guno era kyovaola banga yavaayo n'akozesa olulimi fe tetulukkiririzaamu naye bwali bulumi bwali bulumi oyo musajja oyo mujja musangako olumu ng'afidde mu buliri olw'amabanja g'endongo baamuyise ku revenue nga essaawa zino abangi ba miliyoni zinga nga 2.5 naye revenue gye yabadde yamugambye wadde obanji wa 2.5 naye wakiri tuweeyo miliyoni zinga 3 oyo n'atulika n'akaaba mu ofiisi ya revenue bino si byalwali bennavuddeyo ne mbagamba nti mustopinge buli gwe mubanja baalaze nti bampuliriza era tuzze wano okubagamba nti nze badde nteesa kirowoozo kyange revenue okusoloza abantu omusolo ng'obasoloza ebintu bye batategeera soko stopinge osooke obayitemu basooke bategere kiki bagenda okusasula nabadde ne miliyoni nasudde abayimbi miliyoni zinkaaga mu bbiri nga siina lisiiti n'emu nabadde nyina lisiiti ebivulu bibiri nakoze miliyoni kikumi nateekamu miliyoni ziga 18 naye nga nyina lisiiti 3 nabadde nyina lisiiti y'ekifo freedom city nyina lisiiti ya Ilo Beach lisiiti endala ey'okubasasulira fireworks waabwe ze lisiiti 3 naye nga bo bali bagamba twagala sport tesirabanga ku lisiiti ya sport wa bana sigirabangako elephant sirabanga nateekayo bana sirabanga ku lisiiti ye abo revenue bayite etutuuze esooke etutendeke eryoke tandika tusoloza omusolo nga tumanyi kye tusasula simanyi oba nteeseza bo ebyo ebigambo byange bwekunaawe okusalawo kwammwe ze badde nteeseddo ngu tugiggalewo tuddemu okukola ku easter oba ne easter man mwebale nnyo okumpuliriza. President, mwongere ku bugalo. Omuntu asobodde.